gyesinga okuwuliriza. Oba oli Kenya, oba oli Tanzania, oba oli Burundi, oba oli Congo, oba oli mu kitundu kyonna w'oli, mbalamusizaako mwenna n'abali ewaka okwaffe mwenna we muli mu kitundu kyonna ekya Uganda mbalamusizaako. Nengenda ku ssemazinga wa Bulaaya mwenna mbalamusizaako bannayuganda abawangalira ku ssemazinga wa Bulaaya bannyabo ne bassebo mbalamusizaako. Ne namusa ku bannayuganda mwenna bawangalira mu ggwanga lya Bungereza oba United Kingdom obwakabaka obwegattira mu ki United Kingdom mbalamusizaako mwenna bannabiganda bakola emirimu egy'enjawulo wepona abaagala enkyukakyuka mbalamusizaako mujje balako gye mutuusaako engalo. Olunaku lwa Sande nga bwe nabasuubiza ngenda kuba ntuuse namusa ku bannayuganda bonna bawangalira ku ssemazinga wa Asia buli si yonna mwoli nkulamusizaako. Yakatuuka tegeeza munno nti essaawa yeeno saagala kuleka muntu n'omu mabega mu kilaasi ya leero njagala muwulire ebintu bino mbyetegereze bulungi nnyo era nga njala kuba nga nkyamaliza okubuuza ku bantu n'okutegeka programu eno bulungi kisengejje mugiwulire bulungi nnyo. Bwe ntyo nja kumaliriza nga ntumira ku bannayuganda mwenna buli amanyi nti oyagala enkyukakyuka ng'oyagala byenkola obiwuliriza obifunyeemu obiggyemu ekyokuyiga nti nkulamusizaako era ne batumirako mubali kunjagala mubali kwagala ggwanga ne mubali kwagala nkyukakyuka. Singa simmwe singa siriiwo abakatuuka mwenna mbalamusizaako abapya abali ku page eno. Alright, nga bwe nabagambye nti olwaleero ngenda kuleeta program egenda kubeera special nnyo. Njagala nga sinatandika kulambula mboozi eno muntagingire ab'ebitiibwa bonna buli ayitibwa nti wakitiibwa ng'asibuka mu Bwakabaka bwa Buganda era ng'akiika oba ng'aweereza eri Ssaabasajja Kabaka mu Bwakabaka bwa Buganda e Mengo ne mu Buganda. Nkwagala ku vidiyo eno saagala kulekayo muntu olw'ensonga ekigulalo gye kigenda obbawa kigenda obbawa ekifaananyi kya program kyengenda obbagamba. Njala muntagingire eyita Katikkiro wa Buganda Wasanya Kalalo Charles Peter Mayiga Mr. Alaje abeereko kuno. Njala muntagingire abakulembeze bonna mu lukiiko lwa Buganda gye twandiyise Parliament ya Buganda. Njala muntagingire abalangira n'abambejja basaaba ne bannaava bonna babeere ku vidiyo eno kubanga njala kwogera ebigambo bino buli muntu abitegeere bulungi mu buvo n'obuddo bwabyo. Nga bwe tubadde oba bwe nze mbagamba ebiseera ebisinga nti nze nkola programu zino ne zibeerayo ku mitimbagano. Obudde butuuka bye njogedde nga weebiri nze mba mu ngeri eyange gye mpuliramu mba mpulira nti nze obubaka nabutuusa ne be nabugamba tebaafaayo kumanya ki kye nali mbagamba. Naye olw'okuba nti obudde tosobola kugula budde osobola okuwa omuntu ensimbi naye tosobola kugula budde. Nkiddamu osobola okuwa omuntu ensimbi naye tosobola kugula budde. Obudde tebabugula era obudde buba butuuse tolina kyosobola kukola ki tolina kyosobola kujjawo. N'olw'ensonga eyo olwaleero njagala tandika bulungi nnyo nga ntandika n'ekigulalo gikyaliyo era nga ntumira nnyo ku mwenna abanyumira akanyumiro kano ak'ekigulalo gye mbalamusizaako kansubire muli bulungi mwebale kwagala kigulalo gi ne programu zange zonna ze mba ntambuza. Atalina bwenyi bwa kitabo oba gye tuyita Facebook please osobola ogenda ku mukutu gwange ogwa YouTube n'onoonya erinnya lye bayita Fred Lumbuye oba Lumbuye Fred ojja kunfuna bulungi nnyo nga gwe toyagala bakutegere ku Facebook oli YouTube gyeri channel y'ensonga lwaki nakola platform zino ebbiri YouTube ne Facebook information mujja gisangayo dalafuta nga nyimaliriza ogikola ki ogiteekawo. Alright, kati njala tandika n'ekigulalo gye kyaliyo bulungi nnyo bwe mwakiwulirize bulungi nnyo era njagala abalangira n'abambejja basaava ne bannaava abasajja ba Kabaka bamuweereza mwenna mubeere ku vidiyo eno olwalyo era nga ntandika ekigulalo gi. Tutandise bwe tuti tulina olugero olugamba nti embuulirire tefa yonna. Amakulu g'olugero luno oli wakugamba nti embuulirire tefa yonna abategeeza ki? Njagala mujjukire era mbajjukize ebigambo bino nti omuntu bw'akugambanga nti embuulirire tefa yonna ate bababuulira omwana waaboowe nga ow'omunaku amatu okunkumula. Ebbanga lyonna nzize mbagamba ebigambo bino nga mbuulira bulungi nnyo nga mbyetegereza ebibaddewo ne bibeerawo abantu ne musirika ne muga omusajja ebintu yabyogera. Kati njagala mbannyonnyole munnyonnyoke ebyo mulina okunnyonnyoka abannyonnyofu bannyonnyola abaali bagenza okunnyonnyoka mu bunnyonnyofu obutuufu. Ntandise bwe nti era ffe twenyini ffe tugamba nti emiti emito gye giggumiza ekibira naye ate jjukira mu kibira ekyo mubiramu emiti gikaasangwawo ejyawo ejyadda nga gye giriikiriza gino emiti emito nagyo bwe gisiimukamu ne gitandika okuggumiza ekibira no kiriisa. Njala kubuuza omusajja Omuganda n'omukyalo Omuganda ali eyo emiti emito egibadde mu Buganda mu Bulange e Mengo Bwakabaka bwa Buganda ejyali girina okuliikiriza abasajja abakulu gyalaga ludda wa? Era ne mbuuza emiti
emigundiivu egyalina okulabula n'okubuulira abaganda biki bigenda mu maaso mu Buganda gyalaga luddawa. Kati gwe taata wange, senga wange, kojja wange ali mu kulya mu ngalo z'omumpembe Mr. Alaji lyakoza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti essaawa yonna ekyatuuka ku miti emito egyali emmengo, ekyatuuka ku miti gikasangwawo egyali giriikiriza gino emiti, weebuuze gyalaga luddawa. Nga tonnasugumbiza ng'akimezezza okw'omusana, njagala weebuuze emiti egyali emmengo egyali tegivaako bikoola n'emiti emito egyalina okugubiza mmengo gyalaga luddawa. Kyosooka okubuuza. Kati kansooke mbabbireyo katono nnyo nga sinagenda kulambula lugero luli nti embulire tefa yonna kuba tuli mu kiggula luggi. Ntandise bwete. Okimanyi bulungi nnyo nti obwakabaka bw'Obuganda bwe bumu ku bwakabaka obuludde mu nsi yonna nga buteekawo obukulembeze okuva ku mitendera egya wansi okutuuka ku ntamu ennene okutuula amasiga ffenna kwe twegeka ne tufumba ne tuggiisa ne tugabula Buganda. Bwe twogeredde essaawa zino Mmengo abantu abakulu be tuyita bakaasangawo abagundiivu abasinga obungi bakkiridde ezirakumwa, naye ng'ekibakisiza ezirakumwa sigamba nti Katonda aba yagadde bagende ekiseera ekyo. Waliwo omuziziko n'engeri y'okusaanyawo abagundiivu abamanyi ensonga era abaagaana okulya mu ngalo za Charles Peter Mayiga abagenzi baggibwawo mu ngeri ey'ekimpooze ng'era tesobola kusawundinga oba tesobola kuwawaaza matu g'abantu abakiraba n'abakiwulira. Enzita eno y'emu gavumenti eya wakati ekulembera omumpembe Yosef Tawasa mutano wa Kalekyezi nsi yaleeta asanga bisibe muzeyizede gy'akozesa. Akatwa kali Mmengo tekalina okugobagana okukkiriziganya ne Mayiga Emmengo si muzizo era kigenda maaso. Buli lwoba nga tokkiriziganya na Mayiga bw'oba tofudde weekanga tokyasobola kuyingira mu bulango obwo, weekanga tokyasobola kwakisesinga masiro, weekanga tokyasobola dde okujja ku mukolo wadde okuyita. Njala mbuuza abaffe abantu abaweebwanga kaadi okugenda ku mikolo gya Kabaka nga mwalimu empeka emera kyasigala kati ekyasigala nga temukyajja ku mikolo kyo kyabagoba Emmengo. Era mwebuuze lwaki omumpembe ono mu kaseera kano Buganda ko buli mu matigga bwe kuti afaayo nnyo okukola emikolo egy'omugirano nga talina gwe yeewozizaako n'atuuka n'okukoleramu ensobi ez'enjawulo. Wano nno wensimbawo akati n'enzirako emabega ku lugero lwenatandise nalwo nti embuulirire tefa yonna. Linda kiggweyo afumita mboobo. Kati basajja ba Kabaka, abazaana ba Kabaka, abalangira abandejja mwenna abakyalina empeka emera bambi mbeegayiridde. Era nga sigenda kufukamira naye nga mbeegayiridde kubanga jjukira nti kuno ku nsi tuli bayise tuli mu kabukkaako wayagiviira naye mu nsi okozeemu kyeroleseemu ki. Bwe twogerera essaawa zino abantu bangi bafiiriddwa obulamu bwabwe Mbengaawo nga bakolera Obuganda naye ng'ate abagenda obusaanyaawo bwe basikiriza okukola ebintu bino. Bwe twogerera waliwo omupango ogw'okuggyawo abantu abatakkiriza ne Charles Peter Mayiga ku nsonga za Buganda okuli ettaka, okuli okusaanya Obwakabaka, bwepo n'okulya mu nsi yaabwe olukwe. Abo bonna abantu ababadde bakola ekintu kino bagenda basaanyaawo n'abalala bayinza okusaanyizibwawo nga temumanyi. Njagala bazzaako kebabega tukyali mu kiggula luggi. Yonna Yosef Bahabula Topasa mutano wa Kalezyezi gy'abadde agaba emmotoka ez'owera kiki ekikomekkereza ku mmotoka ezo gwagenda okufuna emmotoka olwaleero bwe yagifunye ejjo kubanga nedda zikyajja. Wano nno wenkugambira nti atali okutambulira ku sibira y'amenvu amamesa amangi tegeesimira bunnya era bwenkugambanga nti embuulire tefa yonna kiba kitegeeza nti bwe tuba abantu abangi ne tufuna obubaka ne mubuwulira eri abantu abutwala ng'ekyobuvunaanyizibwa eri ababuleka baba bugambidde kyova olaba nti abafunamu bafunamu abatafunamu tebafunamu era buli omu afuna ebizibu byanjawulo. Kati bwe mba nga mpa obubaka buno gwe n'obuwulira n'obutwala ng'ekyokuzannya munnange bajjajjawo bakukulembere mpaka gy'olisibira ennyindo ezitalembekera mukoka. So nno nja kufundikira nga mbagamba nti ekyo kyekibadde ekiggula luggi kyali wabula okukyongerezaako njala kwongeramu akawaayiro kano kagenda banyumira. Bwe baatugambanga okutambula ng'Abaganda twatambulanga era ne tuggukira ku bujjajjaffe gye baasibukanga n'ensiboko yaabwe. Naye waliwo ebika by'Abaganda 7. Ye Obuganda kye ki era Omuganda y'ani? Ngenda kuddamu ku Sande bwe nabankomyo ngenda kukola programu mbannyonnyola ebika by'Abaganda 7 byajja bitya okubeerawo, amannya gaabo geki era beeyita batya, embeera zaabwe ez'obuntu zaabeeranga zitya era baatuuka batya okubeera Abaganda. Kale kansooke nkunnyonnyola kye bayita Obuganda oba Abaganda. Abaganda be bantu, Obuganda bwe Buganda ffenna mwe tuwangaalya. Bwe nkugamba ekigambo Buganda mu Luzungu bakiyita clusters Obuganda. Abamanyi ekiwuka kye bayita Kasenyanku simanyi nti abaana bakuzeemu ennaku zino mukyalina obudde obugoberera ebintu ffe bye twagobererako edda abakulirako mu byalo.
ekyuka kye bayita kasenyanku ebintu bino byenyume bambi giyinza okuba nga bamu emyaka gyammwe temutamutuuka bitegeera naye bo abali kuna babitegeera. Kasenyanku kibeera kyuka ekisenyenku ne kizeeteeka ku mugo ne kitambulira mu nkwezo era nga bw'okisanga oyinza okuza temuli kintu kumbe kyo kyesibye obuganda bwakyo okwekuŋŋaanya okwefuula nti kyo obuganda obwe kyeteekako obuganda bw'enku kye kimu ku kintu ekikiyamba okubeerawo okwebuzaabuza abalabe baleme kituukako kye tukayita kasenyanku. Kati n'abaganda oba obuganda kye tuyita clusters. Obuganda bukolebwa ebika eby'enjawulo abantu ab'enjawulo abakwataganira awamu olw'ekigendererwa ekimu ekyokukulaakulanya ebyobuwangwa n'ennono n'enzikiriziganya mu bintu eby'enjawulo n'okukuuma obutonde ffenna mwe tuwangaalira mu Buganda ekyo bayita obuganda oba kye tuyita clusters mu luzungu. Era obuganda bukolebwa bamawanga ag'enjawulo. Katulanye nabbaleeterayo ekika ky'omuganda omu gwe bayita omuganda Nakabala. Tuyina abaganda Kaswa, omuganda Wawu, omuganda Geregere n'abalala. Kati ngenda bbaleeterayo ekika ky'omuganda kye bayita omuganda Nakabala. Then ku ssabbiiti eneebezze mu bimuli Mulange Mmengo lwengendo banyonnyola ebika by'abantu bano bonna era lwaki bayitibwa bati. Munnange nno lwatuuka nga b'oluganda watulabira. Nga tusinzidde mu Buganda bwaffe wano mu Bulange Mmengo kwa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo we yasikira okuva ku bwajjajjaawe n'obwa kitaawe eyo okuva mu bigere bya kitaawe Sir Edward Muteesa wentudde wennyini wano mbagambira. Omuntu bw'akugambanga nti Muganda Nakabala teweewuunyanga olw'ensonga nti obuvo n'obuddo bwe buno kambukulambulule. Nga mbagambye nti Buganda obukuŋŋaanirwamu abantu b'ekika ekyenjawulo kasitoba ng'okkiriza okugendera ku bulombolombo n'ennono n'okufuuka ekyennyini abaganda kye bali. Munnange edda abaganda baakuŋŋaanyanga era abaganda bajjajjaffe ebiseera ebisinga emmere baagiriranga mu luggya so si mu ddiiro nga n'akawungeezi essaawa ziba ziremberembe ng'enjuba egenze egoloobye ezzeeyo gyeteeka ebigere. Abaganda baatuuzanga famire batuula mu luggya ng'obudde buwungeera ne balya ekyeggulu nga tebataddewo ttaala wadde n'ekimu. N'ekyemisana tutyo bwe baakikolanga baatuuzanga abaana n'abazzukulu ne batuula mu luggya ne balira bulungi emikeeka ne bateekawo olujjuliro ne bateekako emmere ne balya. Kino baakikolanga okubanga tebalina muntu gwe beekengera ate bayagalanga nnyo okukyaza n'okuwa abantu abo abayala obbawa emmere. Era ewavanga eŋŋombe egamba nti munnange jangu tulye naye ebitundu ebirala tosobola kugamba muntu agamba nti jangu tulye kubanga beekengeranga. Olw'okuba nti embeera zigenda zikyuka kati emmere abantu bagirira mu bisenge bagirira mu kateni bagirira mu ddiiro n'oluggi ne baluggalawo olw'ensonga nti embeera yakyuka. Kino abaganda kyabayambanga nnyo okukwatagana n'abantu b'amawanga amala okubasembeza okubafuula kye bali. Muno nno mu mwavanga abasajja n'abakazi abavanga mu bitundu ebirala eby'eggwanga oba ebitundu ebirala eby'ensi. Muno mwavanga abasajja Abanyarwanda, Abalungi, Abakiga, Abanyankole n'abantu abalala baavanga mu bitundu ebyo okujja okusaka okimanyi. Okusaka nno ye muntu okugenda mu kitundu gy'atabeera oba gy'atazaalibwa n'agenda afuneyo ekigulira amagala eddiba. Wadde aba talinayo appointment ya mulimu oba talinayo amanyiddwa wabula bw'atuukangayo yagambanga nti nze nina amaanyi gange mumpe olubimbi nsobole okululima mumpe emmere oba mumpe ensimbi oba mumpe ensigo ngende ensige ewaffe. Kati abantu abo abaavanga mu bitundu eby'enjawulo byetolodde Uganda ne Buganda be bantu abajjanga mu Buganda abajjajjaffe ababakingirizanga ne babaleeta ne babasenza ne babawa ebibanja ne balima ne batuusuka okuzaala abaana n'abazzukulu. Abantu abo be bantu be tuyita abaganda Nakabala. Lwaki? Olw'ensonga nti Ssekabaka Kintu ne Bassekabaka abaddirira awo baayagala nnyo okukwasaganya abantu bano bafuula nti bantu baganda bannaffe era ne babawa obuddamu. Ekyavaamu bwe balaba nga batandise okukola enkola entuufu ey'Abaganda ne babaggyako n'erinnya ery'obuddu ne bafuula abamu ku ffe Abaganda. Wano nno we wava erinnya eriyitibwa Abaganda Nakabala. Era bw'obangaalanya kuga nti nze ni Muganda Nakabala olw'ensonga nakabalira Obuganda. Abantu bano ebikola bye baakolanga omulingo okulima n'okukabala omuli okulima okukabala n'okwanjala. Kati ko ekintu kye baakozesa mu kyo kwe kwali okukabala kwe kubatuma erinnya lye bayita Nakabala kubanga nakabalira Obuganda nti nze nalimira Obuganda ebbanga linabala mu Buganda era n'enfuuka Omuganda. Awo wava ekigambo nti Nakabala Omuganda Nakabala kubanga be bantu abasinga okuva mu bitundu eby'enjawulo bajja mu Buganda ng'abaali bazze okusaka oluvannyuma ne bafuuka omu ku ffe naye kwe tubalabirira n'okubategeera lyerinnya eryabaweebwa oba lye beeyita Abaganda Nakabala kubanga
bajjanga okusaka ne bakola emirimu Buganda era emirimu gye bakolanga gyali janga gya kulima n'okulunda yettafali bateeka ku Buganda kwe kuba werinnya ne bayitaani Nakabala era Omuganda yina kugamba nti ne Muganda Nakabala manya nti oyo yakabalira Obuganda kubanga yalimiranga Obuganda. Aho nno akawaayira akagatta ku Kigula Luggi mba nkafundikidde ngende ku mawulire agandeese olwaleero. Kansubira nti Charles Peter Mayiga wasaanya ku video kuno kwali. Njagala ko omukyala gwe bayita Joyce Ssebogwawo n'abasajja abaagala okulya mu Buganda olukwe mbajjonnyola ebintu bino bitegere bulungi ndyoke ngende ku programu endala eyandeese. Ekisookera ddala mukulu wasaanya Kalooli Charles Peter Mayiga ne beeyita abakulembeze banno bwe muwangaalira mu Bwakabaka bwa Buganda mukoze kyamaanyi nnyo okusaanya Obwakabaka bwa Buganda nga mutulyamu enkwe nga bwe nnyinnyonnyodde ebika by'Abaganda n'amanja ge beeyita okusinziira wa gye baava n'obuvo bwonna obuddo simanyi Mayiga woogwa naye nga nakunnyonnyola dda woogwa sijja kulwako naye mu nkwe z'okola nakugamba nti munnange gy'otambulira nange embeerayo era byonna by'okola mbifuna munnange si gwe asoose mu Bulange Mmengo obwo era si gwe asoose okubeera Katikkiro naye otufuukidde ekyonga oba otufuukidde ekyawalulwa kino kirabikira mu bikolwa by'okola okwebuzaabuza ng'afuukaana abantu bonna mazzi so nga ate ebikolwa by'okola birabikirako ng'owejjingaabika. Bwe twogerera essaawa zino munnange otandise okutandika okuwa enguzi abantu ba Kabaka naye ng'enguzi gy'obawa egenda baviirako okukkirira ezzira ku mubasange bajjajjaabwe ababasookayo oba bategekera we banaalimira okumpi. Munnange lyaleeta eribusa ebintu bingi ebitambula mu Buganda nga mulowooza nti birungi nnyo naye nga si birungi. Enteekateeka gye mujje muwulira nti omumpembe Joseph Bahabulo tabalise mutano wa Kaleekezi ensi yaleeta nsanga Bisiru Muzeeyi Zedde gyayagala okuggyawo ekitongole ekikwasaganya eby'ettaka mu Buganda ekya Buganda Land Board. Bino nno tebyawukanako n'ebikolwa ebigenda mu maaso mu Buganda. We twogerera wiiki ewedde omumpembe Charles Peter Mayiga ne bampembe banne bwe bagenda okwetaba mu lukuŋŋaana olwayitibwa Museveni ye kennyini mu State House gyewangamyemu nga si yalina okubeeramu ne bateesa engeri gye balina okusaanya Obuganda n'okutwala amataka ga Buganda na buli kimu. Mu kino bagamba nti olw'okuba nti akalulu akabaddewo Abaganda batulaze kye tuyita essomo ery'obutatulonda batukyawa ne batula ne mu kati ne beewogoma era ne banyuramu n'ekikopo kya kaawa omuse owaffe ow'omukino gwe twasekulanga ne tumusengejja ne tufunamu ensaano gye tuteeka ku caayi ne tunywa munnange ffeno ne tuwoomerwa. Bwe twogerera essaawa zino wasaanya Charles Peter Mayiga ali mu kuwa enguzi abataka ba Buganda omuli ab'amasaza bajjajjaffe ababika wepo n'abalangira n'abambejja enguzi yammwejja. Ekituufu kiri nti Obuganda butundibwa nkiddamu Obuganda butundibwa era buli agula kyaguze akwata ekifi kye n'adduka tebayanyiga. Kye bayita enguzi mukimanyi njagala nkibannyonnyole nga sinnagenda wala. Enguzi kyekyoja mu miro omuntu kyakuwa okufuna ekyo ky'abayagala kyandibadde tafuna singa abadde akikusabye busabi nkiddamu. Enguzi agimanyi gye tuyita oba kye tuyita corruption. Mu Buganda gye tuyita enguzi oba kye tuyita ekyoja mu miro. Ekyoja mu miro nno kiweebwa era ekyoja mu miro kiri kiweebwa era ne kifunibwa oyo aba akiweereddwa okukola ebyo by'alina okukola eri omuntu abamuwadde ekyoja mu miro ekyo enguzi. We twogerera essaawa zino waliwo enteekateeka ey'okuggyawo ekitongole kya Buganda Land Board. We twogerera essaawa zino waliwo enteekateeka ey'okutwala ettaka ly'amasaza agasinga obungi nga n'agamu ettaka lyatundibwa dda. Bwe twogerera mu mwezi ogujja okuba ogwa Julayi omwaka ogujja waliwo enteekateeka ey'okusalamu olubiri wakati nga basalamu keeke ekitundu ekimu Yosef tabasira mutano wa Kaleekezi akitwale bakikoleko ebintu byasuubira tebagenda biteekako ebyokwerinda kumbe ekintu kino bakikola dda yakigula lwakuba nti nze kamwa koogera ajja ayogera nga omuwendo ali mu kyaja oba akyajingiddwa nze nkyalemesezza enteekateeka zino kati nno mu mwajjulayo w'omwaka ogujja bwe tutaakanula nnyo maaso abasajja bano balina enteekateeka eyawuzamu olubiri okulusalamu wakati omumpembe Yosef tabasira mutano wa Kaleekezi atwaleko ekitundu ekyo kye yasasula kino aleme kuleekanya nnyo bannayuganda twekobe n'ebitundu ebisigaddewo awo bisigalewo bireme kuleekanya nnyo Baganda naye nga kino kyonna alina okukikola ng'ayita mu kuwa ekyoja mu miro
ng'akiwa omumpembe Charles Peter Mayiga akituuse eri abo bennyini abandi badde boogerera Buganda n'okusimba Nakakongo ku bintu bya Buganda. Era bwe twogerera njala kubuuza Omuganda ali eyo munnange taata senga kojja musanji wange wepo n'abajjo ba Buganda njala babuuza ekibuuzo kimu. Bukyanga Obwakabaka ffe myaka gino bwe tutegeddeko bwe twaliwo nga n'amatikkira tugalaba obwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri obeerawo. Bakatikkiro abakabeerawo tulabye bangi nnyo nkeera batambuza emirimu gy'Obwakabaka bulungi nnyo nga teri abakubye ku mukono. Naye mu ddaaza lino eririmu Wasanya Charles Peter Mayiga mwe tulabidde ebikolobero ebirina amayembe wepo ebirina n'ezo ze tuyita enkoona nti bakoze ebikolobero ebyokusanya Obuganda nga teri abakuba ku mutwe kubanga basooka kujjawo abo abalina okwogera ebigambo bino. We twogerera nga wiiki ewedde ku Sande lwennyini be namubira mu bya Bulange ne bagamba nti bajjajjaffe abagenda e Masaka mu lukuŋŋaano lwaliyo ne muteesa ku nsonga ze mwateesaako ne basuubiza ensimbi z'entandikwa n'okubakulaakulanya n'emisomo baali bategekedde obbawo enguzi ey'emmotoka ekyo nakyogera ng'emmotoka tezinnabaawo. Mu ddaaza lyerimu lino era emmotoka zaafulumiziddwa nga ziwandiikiddwako nti Ssaabasajja Kabaka asiimye n'agaba emmotoka zino. Kino nno kiraga nti information gye mbawa ebeera ntuufu nnyo ebitundu 10 ku 10 ng'era sijja kubulekerawo gibawa. Bwe twogerera essaawa zino omumpembe Charles Peter Mayiga njagala oswaza Obuganda wolekera okuswaza Obuganda alina Abaganda musituke. Waliwo ekigendero ky'okusanya Obuganda nga Museveni akimenti Abaganda tebamulonda ng'ate ayagala kutwala Buganda buno abutwala abusaanye wagenda bukola atya? Kwe kuddira empagiri wagezaali engumu ne bazita ne bazijjawo. Kwe kuddira abasajja ba Kabaka babawenguzi basirike. Mu kino batandise batya? Mu meeting eyatuula mu State House eyayitibwa Joseph Tabasira Mutano wa Karekezi eyayingiramu Charles Peter Mayiga, Joyce Ssebuggwawo na Bosa omuli n'omukungu eyayita minisita wa Museveni okotagana eby'ettaka oyo mwami wepo n'abakungu b'emmengo gye baatuulamu baasalawo bagenda kukola enteekateeka ey'okuwa ekyoja mu miro abasajja ba Kabaka basobole okusirika n'okweyagalira mu nguzi eyo Museveni ayisewo ekintu kye n'okulaga nti Obuganda bumusapotinga mu kintu kyonna naye ng'ekiriwo kyennyini ebintu byonna byatundibwa dda kuno kwe tuyita okkotakota mu Gaalumonde naye ng'ate nakibagamba dda Yosef Tabasira Mutano wa Karekezi nsi yaleeta museyizire njala kubulya ettaka lya Buganda lwazi terina gye liraga ate terina mipiira n'ekirala ebintu byonna muguze byanswa olw'ensonga nti ebyapa ebyaddala ebya Buganda biri Bungereza gy'otasobola kugenda kujjayo kyapa bino ebyapa byammwe bya Ministry of Lands ne Fajjali bye mukole era mwe bali kulaakulanya ttaka eryo. Ekikutte obudde bwe kinaabuta ettaka tujja lyeyagalirako tusimbe ne Nakakongo nga tunywa obutondo bwaffe Buganda era tujja babulya nga tuseka kubanga n'abaasooka okwerinnya ku Buganda batwe baakomekkereza nga bali mu ntaana tujja kuseka bazzukulu baffe baliseka naye nga tutegeezezza Obuganda. Charles Peter Mayiga njala kuzzaako oba njagala sooka bawa ekyokulabirako mu Abaganda abali awo era abaliitedde mu bufumbo wammwe. Omukwano bwe guba gutandika guba mulungi nnyo guba mubi nno okusuubiza kuba kungi n'ebintu bingi bigabibwa. Naye njala kubuuza mu kaseera kano Obuganda buli matigga era Charles Peter Mayiga wawadde emmotoka n'aziwa abataka wabaziwadde bajjajjaffe oba abamasaza abafugirako Ssaabasajja Kabaka. Mujjukire nti Obwakabaka bwa Buganda bukyanga buludde mu 1993 bubadde mu nkolagana nnungi ne gavumenti ya wakati nga Museveni tannafuna birowoozo bimulowooza nti agenda kufuta obubalako bonna Uganda. Bakatikkira abasinga obungi babadde bakulanga ebintu ebisinga ne ku bya Mayiga byakoze naye nga tewali mukungu wa Kabaka yenna aweebwa kawulunguta kakabeka amagulu abiri. Twagala okwebuuza lwaki enguzi gye musasula kati okuzza omukwano gwa Buganda oguzza ku Museveni mugitandise gisasula mu buseera bwe muyagala tuga nti bakatikkira abaliko bali tebakola era abamasaza baali tebasobola kufuna mmotoka bajjajjaffe beka bali tebasobola kufuna mmotoka. Kati nno kino njagala kibagamba mukoze kamanye ng'akoza n'owebba Mayiga obuyaayi bwo bujja kwolesebwa. Omwo mweyambalira suuti ezitunda ettaka lya Buganda mukulu tukulaba ekisookera ddala mukulu mu meeting gye mwalimu baakusuubiza emmotoka 7 bweddu nkiddamu Abaganda mulye Wasanya Charles Peter Mayiga Kaloli bamusuubiza emmotoka 7 bweddu ze bagenda okuwa abakungu ba Buganda wepo n'abalangira n'abambejja. Muno mwe muli n'abazaana abamu awaabwe emmotoka essaawa zino ezabakkiriza ekaganga eyo nja kutuukayo. Kati buli atwala emmotoka akoza kamanye nti ojja givuga naye yennyini ejja kuvuga. Mu mmotoka ezaakuwebwa 7 muno mmotoka mulimu ze mugenda okuwa abamasaza ze mwabawadde dda mulimu mmotoka ze mugenda okuwa ab'ebika bya Buganda abakulembera ebika bya Buganda wepo n'abo abali mu lulyo olulangira okubasiisa okubateekako zipu ku mumwa oba akaggala mumwa oba akaggala ekintu kyonna musirike muleme kwogera.
mwasose bamasaza kubanga olwo okyusa information gye nali nkoze wiiki ewedde nti basajja ba Kabaka be mwatwala mu meeting e Masaka okubasomesa ng'ate mubasuubiza emmotoka n'ensimbi n'okikyusa gw'okirete kuba amasaza. Mukulu njagala kubuuza n'obuwombeefu bukyanga lubanga lwa Mindi oba Kabaka bwa Buganda bukola enteekateeka n'embalirira eya buli mwaka twagala kumanya ku nsimbi ezeekubya Obwakabaka MP era ezitweta kuza olujjo era nga n'envujjo gye tusaba mu ttaka ery'obusuulu ne ssente z'obupangisa okuva mu bizimbe n'amataka biri mu Kampala wepuna okwetula Kampala Ntebe wa Kiso tezivangayo. Mukulu bw'ogamba ti Ssaabasajja Kabaka yasiimye n'agaba emmotoka mu ddaaza lyenyirira ennyini watugambye nti emmotoka ya Sir Edward Muteesa yeetaaga obukadde 3 obw'okugiddaabiriza. Buganda ne bukuba mu ngalo naffe ne tusirika tugamba katulinde. Naye mukulu ekitono nnyo emmotoka bwe gyawawadde ow'essaza egula obukadde 5 mu budget oba embalirira ya Buganda eno yenyi gye tuli mu mwaka tukukuba olukumi. Budget kye wasoma mwalimu embalirira y'okugulira abamasaza emmotoka? Mwalimu embalirira y'okugulira abamasaza emmotoka? Teyaliimu. Sente wazigyewa kati kambuuse Abaganda mbuusire Bannayuganda bategeere obukodyo obwo n'obubbi n'obufere bw'olina. Emmotoka eyazirobinze yabadde gwe kennyini ng'oyita mu Joyce Sebugwawo nga zino zakuweebwa Yosef Tabasira mutano wa Kalekezi, Janet Kembabazi ne mutabani waabwe Muhoozi Kanyirugaba naye nga n'omuntu gwe tuyita solicita oba omusasi omulala eyatuusizza ebintu bino ku mmeeza w'oli ye mukulu Mutaasa Kafeero yaleese enguzi eno egituusa n'emmotoka endala zikyaliyo. Kuno nno kwe kujja okuwerekerwa obukadde 30 oba 5 obwa buli muntu obugenda omuweebwa kubanga nabagambye nti omuntu bwakuwa ekyoja mu bubiro bw'enguzi somesa abantu abakulu gyobera nti gye baali basomera mwaliyo mayiga otuuka ty okusomesa bamasaza obasomese nti gwe basomesa. Mukulu weewumuzeeko kati bajjajjaffe abafuga amasaza ga Buganda 18 emmotoka ze mwafunye munnange nkyamu nguzi. Ssaabasajja Kabaka wadde yazze okugaba oyalirabiseeko eri Obuganda ne mulabanga yamuwadde emmotoka zino njagala kibagamba lunye munansonyiwa siwalampa siwanda Kabaka mugambo mukamwa ate simusala ku kigambo. Embeera y'omutanda embeera gy'alimu mugimanyi yali awambiddwa okuvayo n'enkuba omulango okutakungula Ssaabasajja Kabaka n'ateebwa n'ajjako mu public. Empisa gye baamuyisangamu n'okumujjanjaba baamukubanga eddagala eryagezangako omujja mu mbeera ze ez'obuntu n'omufuula mu kye baagala abeere. Ekyoleseddwa nga ku Kabaka wa Bunyoro kyalimu embeera eno nti n'okusala otasobola kusala wadde okwetegerera ng'omuntu okuggyako bano abampembe bansanga bisibe bansi yaleeta okuba nti bo bamukozesa nga baagala. Nzize ndeppukana n'ebigambo nga mbaga ebigambo ne mugaana okuwulira naye ekirava mu yebira kamojja kiwulira. Bwe mba mwagala okuzuula amazima mu zino ensonga nja bagamba nti ne Ssaabasajja omuleeta okumulinyisa amadaala asereke Kasubi ey'abajjajjaabe nga n'embuwangwa n'ennono tebikkirizibwa. Kasubi okumuleeta asereke Kasubi y'abajjajjaabe mwe bawawunziko mwe batereka kyawukana kitya n'okukwata emmotoka zino muyita ozigulawo official kubanga ye Ssaabasajja bwe bamuyita ku mukolo yabaagabye naye kyabaagabye essaawa zino embeera gyali mutasobola kugamba nti ekintu kinagabye nze nakiguze kubanga njagala kubuuza Charles Peter Mayiga mu mbalirira ya Buganda ssente ziwaguzemu emmotoka ziri luddawa. Essaawa zino abasajja n'abakazi abakuuma embiri abakuuma amasaza tebafuna musaala. Abasirikale abambowa abakuuma Ssaabasajja Kabaka n'abakuuma amasaza gonna Ssaabasajja gy'abagenzi tekuli bamaze emyezi ejjula 6 tebafuna nsimbi tebafuna nvujjo zaabwe. Kati mukulu n'abantu abamu mu Buganda balina okusasula emisala tebannagifuna. Wajjeewa omukwano ogutandika okusasula ogula emmotoka $5,000,000 bw'ogattagatta emmotoka 7 ze wafunye zisinga ne bajeti ya Buganda ey'ensimbi zirina okukozesa mu mwaka. Abaganda wano wetubuuliza eyatuloga atudde ku mupeera waggulu embuga ziwanise atulingiza nga n'emmindi agifuwa ya mitwe 8 abataguka maaso kiki ekigenda maaso mu Buganda. Mayiga munnange weewumuzeeko ensi ekulaba. Kati nga njagala ogenda ku kintu ekirala. Abamasaza sibasaba era sibalagira. Njala bagamba bwe bati.
Emmotoka omumpembe iyo seriti bahabula tabayisira mutano wakarekezi nsi yaleta muzeyi zedde zagaba takuwerawo kokadi bwabaji kuwereddeko era gye binakomekerezo ojja kulabayo njala nabbagamba nti nennamasole eyasembeyo okuseerera nagawa siwoza ekimu ku kirwadde ekyamuviiriddeko okuseerera ye mmotoka era wasaanya gye yamusakira okuva mu State House yamuviiramu okufuna ekika kya kansa oyo eyefaananyiriza ku bulutwa bwe mbadde nze mbagamba bwe tuyita nerve agent era kyekimu ku kyamusse kozi zimwe zamusse kati njagala bagamba mmwe abaweredde mu mmotoka bazibawanga baani bukyanga Obuganda budda mu 1993 ani ku bakiise ba mu Buganda era awedde mmotoka kabere wasaza era Ssaabasajja mulundi kigu yali avuddeyo n'abagamba nti abakiise bange mu bukiiko lwa Buganda baba masaza ngenda bagulira mmotoka kubanga Ssaabasajja bw'aba asiimye okuwa omuntu obukulu omulabulirako alonda abantu abenkanamu abalina obuuma abatagenda mugamba munna airtime yabuze ate tetusobola kutuuza nkiiko kati munnange enguziyo gitwalo giwa abantu bo naye kinaava mu nguzi banakiwulira kati nno njagala bagamba nganze muzzukulu wammwe oba omu ku batabani bammwe ba Buganda emmotoka ezo nguzi bwe muwulira bigenda okujja ku ntandikwa y'omwaka ne wakati waagwo nga besanyawo Buganda ye nguzi gye babawa ne ssente ze babawa temumuuza Obuganda mbutunze nkiddamu ebigenda okubeera mu mwaka ogujja mu Buganda mu Bwakabaka bwa Buganda ye nguzi gye babawadde era temuzivaayo mugenda kwogera Mayiga yabawadde enguzi yammwe okuva ewa mukyala Janet Kembabazi ewa Museveni ewa Muhoozi lwaki babawadde enguzi eno ensonga yino eva ku mataka g'amasaza agatundiddwa omuli Singo omuli ne Kyaddondo n'amasaza amalala kati firimbi zibadde zifuuyibwa nga zibuuza amataka gano baani abagatunda ayagala okutegeera obuva n'obudde bw'ensonga zino wiiki nga bbiri emabega zitukuba emabega essaza ly'Ekyaddondo ettaka lyonna lyatundibwa era liriko Mutaasa Kafeero ng'azimbirira First Family Janet Kembabazi babawadde emmotoka zino muleme kuddayo kwogera ku nsonga za ttaka lya Buganda wadde okwogera ku masaza gonna ettaka lye balitundiddwa baani abalitunda Mayiga yalitunda Wasaanya Kaloole era mu kuddizibwa okumala okulya enguzi eyo Museveni tayagala muddemu mwogere ku ttaka kubanga alina mission ey'okugyawo olubiri oludusalamu ekitundu ne cultural sites zonna oba traditional sites ziri mu Buganda zibaagula edda ng'ettaka bagenda dditwala. Okay, ngenze maaso. Era ensonga endala gye mutamanyi basajja ba Kabaka ne bazaana ba Kabaka. Omusajja eyayita Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga Wasaanya. Y'omu ku basajja be tuyita ba trillionaire kubanga kati si billionaire kati ye trillionaire naye nga kino akifunye okuva mu office yamuweebwa okukulamulako Ssaabasajja Kabaka. Mu kino atoza amataka ga Buganda n'afunamu ensimbi empya n'enkadde nga wetwogerera ku ttaka erimu lyalinako ssente empitirivu eya Ssekabaka Daudi Chwa. Jjukira Ssekabaka Daudi Chwa y'omu ku bassekabaka ba Buganda abaali abasajja abeetowaze mu ngeri olw'ensonga nti Ssekabaka Daudi Chwa yamanya nti abazungu bamagulumeeru bebaali bateekawo Obuganda obukuuma kuba ffe Buganda twali protectorate oba Uganda yali protectorate. Kati mu ngeri eno Ssekabaka Daudi Chwa yaweebwa square miles 300 mu ndagaano eyo oba yaweerawo ng'Okabaka ezaamuwanga ye omuntu ku lulwe naye ate nga ye yakimanya nti abantu be ab'amasaza basajja ab'amasaza ne basajja be abaaliwo ng'endagaano za Buganda zikolebwa baalina amataka mangi agaabewa mu ndagaano eyo ng'abayivu abakuunavu abaaliwo mu biseera ebyo. Olw'okuba nti Ssekabaka Daudi Chwa yalina mukwano gwe Kyeruppe eyamuwa amagezi ng'obudde bukya n'amugamba nti Omutanda omanyi nti kwata obuuma bw'olina osobole okugulamu ettaka lino osobole okuliterekera abaana n'abazzukulu gye balijja mu maaso. Ssekabaka Daudi Chwa yali mukyamu naye n'akwata obuuma bwe yali alina n'atandika okugula ettaka ku basajja be abaali bafunye ettaka eddene ennyo mu biseera ebagabira ettaka lya Buganda eryo ng'oggyeko liri ebibye square miles 300 yakwata obuuma n'agula square miles 100 ezizenga ye ez'obuntu eziri personal. Kati square miles zino 100 zandibadde zikozesebwa abaana n'abazzukulu abava mu ntumbwe Ssekabaka Daudi Chwa. Kiki ekyatuukawo ku ttaka lino? Tuula kalira nkubuulire.
olwali olwo Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga Mr. Alage ne babbi banne batuuka okutandika okwefulukuta mu byapa ebiri mu Buganda Land Board n'ebyo Museveni bye yayazizza baasangamu ettaka eryo wabula Museveni n'alyetaaga nnyo zonna wamu square miles 1,000 era ebyapa byamuweebwa n'ettaka lino n'alyeddiza emisango gyagezwako nnyo okuwabibwa mu kkooti era gyalema ne famire ya Ssekabaka Daudi Chwa ekyali yeebunaabona olw'okuba nti abazzukulu n'abaana bali mu kubonaabona ng'ettaka lyatondebwa Munange mu ngeri y'emu Museveni wamala okweddiza ettaka lino yakwata ettaka lino ajjako square miles 12 n'azikwasa Wasanya Charles Peter Mayiga ng'enguzi eyiye ku lugwe gye yamuwa ng'ekyokumuddiza era bwe twogerera ng'ettaka lino liri mu myanya ga Charles Peter Mayiga bw'oya kwatunze n'erimu lyakyalina bitundu ebyenjawulo ebya Buganda square miles 12 yakyovula tumuyita trillioniya olw'ensonga nti ebyobugagga alina bingi nnyo byatalimiridde byasanze obusanzi byalonze byalina okuŋŋaanya abiddiza bannyinibyo so this Wanano wengambira famire ya Ssekabaka Daudi Chwa mwenna abamanyi ettaka lyammwe era square miles 10 Museveni yalina yajjako square miles 12 n'aliwa Wasanya Charles Peter Mayiga Kaloli yensonga lwaki ne mugenda mu kkooti okuwoza omusango gw'ettaka ne musobola guwangula kubanga y'omu ku bantu abakolagane bannamateeka abafera abali mu mateeka ga Uganda ate nga mukamwe Museveni akuba bukubi ssimu ne balagira nti ogw'omusango muguvuunike bwe muti era ne gumalirizibwa nga gusabiddwa bwe muti so mu ngeri y'emu n'amataka ge bazibatunda bonna abazzukulu ba Buganda balengera nambe gye mbonaabona mubonaabona olw'okuba nti ettaka lyammwe lyatondebwa ngenze mu maaso era Charles Peter Mayiga njala kubuuza era Omuganda yandiyagadde okumanya Buganda bukyangeeberawo mu 19 Buganda bukyangeddizibwa Obwakabaka bwayo ne Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo mu mwaka gwa 1993 olwamutikkira e Nabbingo Onnaggalabi mu district y'e Wakiso Buganda tesolozanga musolo wadde okuva mu bintu byayo ebyagiweebwa ebyazimbibwa bajjajjaffe abaabirwanira emisolo tegiriijo era ne mu bajeti ya Buganda ewalirirwa buli mwaka ku bintu ebikolebwa emu tebikyasobola kukolebwa olw'ensonga tewali musolo Mukulu Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga buli mmotoka gye wawadde owessaza n'ezogenda okugabira abalangira n'abambejja wepo n'ab'ebika bya Buganda sente zino wazijjirudda mu mbadde nga teziriimu kubanga ne Buganda terina sente zisobola kugula mmotoka ezo bannange muzuukusa amatu mukozese emitwe gyammwe muleme gitambuza butambuza kubanga gy'okoma okuwumuza omutwe ne woosula bajja kusengulawo otegeere nti buli kimu nga bwe kitambula si bwe kirina okutambula so ne motoka zino ensanvu ezaweddwa Mayiga gye ziri endala tezinnavaayo yasobodde gabako ezo emmotoka 18 nedda bagenda zigaba mpolampola olw'ensonga nti bali mu kintu ate ssente bazirina ngenze mu maaso era nga mbaga nti omwami yavayo naga nti anoonya bukadde 3 obuddabiriza emmotoka ya Sir Edward Muteesa ate n'asooka n'agaba emmotoka za bukadde 5 ne weewuunya tebikwatagana awo ne tugambira nti aloga yaloganga kubanga yo omulozi yaloga ne tunoga bwe tutaaveeyo kulwanako ebintu bino nno byandiba bigenda bulungi nnyo nga bulina okugenda emmotoka ezo zaagabiddwa zigenda kukozesebwa ng'enguzi ekyojambiro kye nabagambye era abantu ba Buganda mwenna Abaganda abasinga obungi abali mu Buganda bakulembeza baweddwa emmotoka zino bambi mugezeeko nnyo okwetegereza emmotoka zino katego akagenda obaviiramu okukkirizira kumwa olw'okuba nti mwagadde okufuna emmotoka ez'obwereere mu kaseera kano mpawe kaaga wano we mbagambira nti emmotoka zino muzeewale anaabagitutte ejja kuba yo mbagambye emmotoka zino zaavudde mu State House ng'omu ku bavujjirizi baazo Yosef Tabasiro mutano wa Kalekezi Janet Kembabazi mukyala we mutabani waabwe Muhoozi Kanyarugaba ne ziyita mu mukungu waabwe gwe bayita Mutasa Kafeero ne balyoka baziyita bakwasa Peter Wasanya Kaloli okuba nti emmotoka zino bazifuna bulungi nnyo njagala nsooke mbawayo ekyokulabirako kimu nga sinagenda ku mboozi endala ekyokulabirako ekirala kimu kiri luddawa bakulu abakoze emyaka era abatoobolokose oba abasobola okussa emyaka egyaffe egy'abantu abakulu bategeera nga bwe mbagambye wali mu kigulano kiti omukwano bwe guba gutandika guba gunyumira buli muntu ne bwe gukaddiwa gubanga luyimba ekivundulwa nti Obuganda nga bwakatandika mu 1993 bwali mu mukwano bulungi nnyo ne gavumenti ya wakati era buli kimu kyali kisoboka naye bigenda maaso essaawa zino nga tebasobola kukola myaka giri emikadde nebikolebwa essaawa zino omuntu omukulu zukusobonga omukwano Museveni Mayiga yaggyewo omukwano ye ng'omuntu yaggyewo omukwano batasobola kusasula bambowa nakutwala Ssaabasajja Kabaka mujjanjaba bala bamaze okunkwata namutwala mujjanjabe ate bwe yakoma tebamuzzangayo ne weebuuza munnange abo bagijjewa kiringa ekitegeeza nti bano bafacilitatinga oba bavujjirira omuntu
go baagala abaagale nga yabakoowadda. Basajja bannange kino tukimanyi. Oyinza okuba olina omukazi kalala gw'oyagala naye ng'omukazi yakujja dda mu birowoozo bye. Kati nga gwe kyolina okukola olina kuvujjirira mukazi ono asigale ng'akulabawo naye ng'ekituufu omukazi ye bw'otamuvujjirira ajja kugenda. Kyekiri mu Buganda olwaleero nti Obuganda bwakuwa Yosefu Tobasula mutano wa Kalekyezi n'Obwakabaka bwabwo. Nnyo olw'okuba nti bulina omuvujjirizi bulooka atudde wakati mu Buganda ne gavumenti ya wakati Mayiga agezaako nnyo okuvujjirira abasajja ba Kabaka okukyamya n'okwolona n'okusanya Obuganda mu ngeri yonna esoboka kwe kuba weewuze eno. Mukimanyi bulungi abakyala bali kuno n'abasajja nti omukwano omuvujjirire nga sigwa ddala ne bw'olivujjirira ensimbi zimala ne ziggwawo omukazi n'anoba n'agenda kubanga batakyakwagala aba yakutadda. Ekivundulwa nti mukulu era tubitegeera bulungi nnyo. Wano nno wengenda obbagambira nti Omumpembe bwe yali ayogera nti ffe twasigadde Abaganda muyita nti muli Baganda naye ng'ate Banyarwanda amanya ne mugeetuuma. Saagala nnyo owulira omuntu eyita erinnya Egganda obeere surprised oba obeere ng'okyuka mu ndowooza yo ekituufu era weebali bakola emirimu egy'enjawulo. Njagala ngende mbazannyira amaloboozi gano ndyoke ngende ku mboozi eya Musolooza awo wenja okufundikira vidiyo nga nvudde ku mboozi ya Musolooza mutegeere bulungi. Amannya g'abantu ge babatuma bano boogera Oluganda n'ebisoko babikuba naye nga si Baganda. Mumpulirize bulungi nnyo muwulirize omukyalo ono ng'ayogera n'omu eyamukubidde essimu ng'ayogera ebigambo bino. Ono si omu yekka bangi nnyo mumpulirize bulungi nnyo muwulire bulungi nnyo. Kyova tegeti batugamba nga tambula ng'Omuganda olw'ensonga twayagalanga okumanya biki ebitufuula Abaganda. Muwulirize bulungi bwe nva ku mboozi eno ngende ku mboozi ya Musolooza mutegere Musolooza y'ani n'obukulu bw'ennyumba eyo eyasaanyiziddwawo. Ntandise bwe nti ekitegeeza abantu bangi nga bayita mannya g'Abaganda naye nga si Muganda naye nga Banyarwanda. Nze nagendako mu kampuni yangenda ebweru ne ngamba ndi Munyawanda ne banfulumya. Lwaki? Tebatwagala. Lwaki tebabaagala mufulume? Ne banfulumya mu woofiisi ne baŋŋamba nti nno bw'oba oyagala okugenda ebweru gamba ndi Muganda oba ndi Munankole ne banzizaayo. Omunyanda tebaagala nfulume? Anti jjukira Kagame ne Museveni tebakwatagana. Kati kyakalwera olutalo oliwo ffe batufulugunyiza bwereere. Kati omuntu beera erinnya nti lya Kiganda Nakate Betty. Naye nga erinnya ly'Ekinyarwanda weeriri ate ng'olimanyi. Nga ndimanyi naye nga sinjali kugamba. Ntaatawo ng'alina eriri ery'Ekiganda n'ery'Ekinyarwanda at the same time. Era ye Yusufu. Ne jjajjaawo ng'alina abiri. N'omwana gw'ozaala abeera n'abiri. Oba olina asatu naye ng'oyogerako abiri. Ne ku kitabo busomero tusomye tuwayo amannya abiri. Ne ku ndangamuntu waliko Nakate Betty. Ekitegeeza Abanyarwanda bangi nnyo be tutamanya. Banyarwanda bangi. Ne maama yennyini erinnya Nakibule Jane. Kati ettuufu muba mulirijjayo ddi? Shaka baba bagenda ali kugamba ng'owaze kushaka kugenda waka. Kati jjajjawo mwasooka nga bw'olaba nti olina jjajjawo asooka owokubiri owokusatu okudda emabega. Kati asooka aba yajjanga mwaka ki? Musajja wattu simanyi kuba abo bajjajja abaava e Rwanda nga olw'olutalo lwaliyo luno lwa 94. Olwo lwakumpi. Waliyo entalo ezasooka mu 1905 kati ku luno waliwo olwasooka abakutu lwe battira olwebagirako Abatuusi mu gy'ataano. In fact gyali mu gy'abiri 1920s. Kyeyo kyennyini olw'Abahutu n'Abatuusi. Abahutu basooka ne bagoba Abatuusi mu 1920s. Kati Abatuusi ne bayingira Uganda. Kati olwo olutalo olwo olw'Abahutu n'Abatuusi bajjajja bye lwaviirayo. Ne babeerayo wakati oba 1920s jjajjawo aba wakubiri oba wakusatu ku myaka gy'olina aba wakusatu actually emabega. Kati mu 1909
abatuusi ne baddayo ne bakola ki nabo ne balumba kwe kujjako abahutu ne bakola ki nabo kati ne bafuga era kati abatuusi bafuuka bazibu nange mbatya ate nga nawe oli mutuusi kati nange ndi mutuusi naye gwe tola Kagame yamwesimbako ku guno omwaka soya guli wa yamuggyako omutwe yamwesimbako yamutta nange mbatya munange yera gwe muveeko era omulaba ate onyalwadde abula tabula naawe ekitegeeza gwe omulaba omutegeera nti ono munyalanda munnange kati nze bwondaba ndabika nfaanana baki simanyi badde manyi to sinange sibafaanana nga sitegedde kale nze we twasukali akawala ke katusookawo waliwo abawala bangi kati we twatuukawo wakuka ndaba katya nagenda olya kwogera onyarwanda ne boosi gwa boosi yali munyarwanda ekitegeeza olumanyi ndumanyi naye si nnyo kwaffe tukulidde muno naye batata bo balumanyi ebyo muwulidde bigambo bitukuvu eyabimpadde weebale kino kyenjagala obbalaga mbaggula amaaso nti si buli alina erinnya egganda nti muganda kino baakikola kituyita okwefuula kye batali yensonga lwaki mulaba abantu aboogerera obuganda amafuukuule yensonga lwaki mulaba abantu abalya mu bannaabwe kwe nemuga nti abaganda bankwe maama jjajja ssenga tulinamu enseekeezi tulinamu ebanyuunyuusi si buli muntu akoze ekikobero ng'alina erinnya egganda nti muganda abantu batusensera dda tulina kwebereramu saawula mu mawanga era sinyooma muntu yenna wabula mbagamba nze nnwana n'omunyarwanda ayagala okusaanyaawo ekyo kye yasangawo yaateekewo ekikye kye nnwana nakye kubanga abanyarwanda bantu bannaffe naye mulimu abalina ebigendererwa bikyamu nkiddamu omunyarwanda yenna alina ekigendero kisaanyawo uganda oba buganda gwe nnwana naye abanyarwanda bala sirina ttabbo nammwe n'okwefuula kye mutali okwagala okusaanyawo buganda ng'ate abaganda babasembeza nabawa amanya ne bawa n'ebika naye mmwe abalina enteekateeka esaanyawo buganda ne uganda mmwe besaagala era benjogerako in particular eri abo balina ekigendero ekisaanyawo buganda okwetuuma amanya ne mukola ebikolobero nga mweyita baganda okwonna erinnya ly'abaganda be bantu bennwana nabo mumpulidde bulungi nsimbudde ngenze mu maaso ngenze ku nju eya Musolooza gye baatunze era gye baasaanyizaawo ennyumba eya Musolooza njagala bategeeza Musolooza yali ovuna obuddo bwe twogerera nti ennyumba eno oba ennyumba y'omukulu Musolooza yasaanyiziddwawo yatondeddwa Charles Peter Mayiga wasaanya kalooli wepo n'enseekeezi wepo n'ensowole eziri mu Buganda mu Bwakabaka abayita Abalangira n'Abambejja bye babadde mu lukuusikuusi olutunda ennyumba ya Musolooza n'ettaka oddisaanyawo olw'ensonga wasaanya kalooli yakitegeera nti ennyumba eno ebadde etulamu bazzukulu ba Buganda ne bateesezaamu ebiteeso ebiyamba Buganda n'ogitwala mu maaso nga mmanyi nti ebibinja bingi ebyabafuuka bali bakulu bwayo ngenda bubanyonnyola ku nsonga eno yennyini njala bategeeza omwami gwe bayitamu okugula ettaka lino ate nga naye sirowooza nti ensimbi zino yabadde aziweza kubanga awali nabaga nti ennyumba eno yagulibwa akawumbi kamu mu obukadde 300 ensimbi eza Uganda era ensimbi zino nga ffe Abaganda tusobola ozeesula ne tuzisasula naye nga banabaganda ozimbeeko mujja kutegeera amannya g'omukulu eyaguze ettaka lino ye mwami John Namugera bamuzaala Masaka Bukunda Kabwoko nkiddamu omwami gwe bagamba nti yaguze ettaka lino ye mwami John Namugera bamuzaala Masaka Bukunda Kabwoko akolera ku 2 ku Bombo Road opposite Toto era nga ne bizinesi ye amanya ge bagiyita N Joint Motors SMS Limited
naye ng'omwami ono amanyi mayiga abanene mu gavumenti wepo n'abantu abenkanamu abakola ebintu by'enjawulo okuba nti basaanyawo Obuganda. So yoyo muntu eyaguze ettaka lya Buganda okulimalawo nga bakozesa ensimbi z'omuwomusolo okuba nti bakola ebintu ebyo okusaanyawo Obuganda. Kati wano wenjagala ogendera ku nsonga ya Musolooza mugitegeere era mutegeere obuvu n'obuddo bw'ennyumba enkulu gye baasaanyizaawo n'ani yabadde babegawo olukwe luno. Musolooza y'ani? Kwata ekitabo, kwata empandiiso, wandiika ebintu bino. Ntandise bwe nti ennyumba ya Musolooza eyo nkulu nnyo mu Buganda era omutaka gwe bayita Musolooza yakumira Kabaka omuliro. Musolooza yeddira kika kya nnyonyi ava ewa Kyeyune Emirembe, oyo gwe bayita Musolooza. Omulimu gwa Musolooza bagamba nti gwatandika ku Kabaka Kintu, omusiige ow'ennyonyi eyasooka okukumira Kabaka Kintu omuliro. Yayitibwanga Ssekituba. Erinnya eryo Kabaka lyamuggyako oluvannyuma n'amutuuma erinnya ery'Akasenyanku Kakumirizi. Nkiddamu, erinnya lyajja nalyo Ssekabaka Kintu yamuggyako n'amutuuma erinnya eddala ery'Akasenyanku Kakumirizi. Ery'Akasenyanku Kakumirizi bwe lyamuvaako era yayitibwa Musolooza, lyerinnya eryasembayo mutuumibwa Musolooza. Musolooza yalifuna ku lwa kusoloozanga nku ezaakumanga omuliro gwa Kabaka. Enku ezo zaavanga wonna mu Buganda ezaakumanga ebyoto ebya Kabaka. Ebyoto bino byabanga bibiri. Kwalingako ekyoto eky'embere n'ekyoto eky'enkoto. Atamanyi embere we maaso w'ekintu kyonna oba yemiryango w'ekintu kyonna. Mukitegedde bulungi. Enkoto ye mmanju w'ekintu kyonna, oba nnyumba oba kisaakaate oba mmotoka oba ekintu kyonna. Embere we mu maaso, enkoto yeeno emabega. Kyovulaga nti wayikyuka enkoto tulabe. Ebintu bibiri ebyenjawulo. So kati Omusolooza ono yakumanga ebyoto bibiri, eky'embere n'eky'enkoto. Kati we twogerera essaawa zino kangende mu maaso mutegere obukulu bw'omwami ono, mutegere omulimu gwe. Ngenze mu maaso. Omuliro gwa Kabaka gwabanga gwa ngeri bbiri. Ogusooka ogw'ekyoto ekyayitibwanga Ggombolola ekiri mu wankaaki w'olubiri lwa Kabaka. Wankaaki nno kino ekibuuzo kyaleeta omumpembe Yoseeri Tibahabulwa Lutabayisa mutabani wa Kalekyezi nsi yaleeta Muzeeyi Zedde nsanga bisibe n'atandika okwogera Olujapaani nga kimuluma, kimudiguda, kimunigina, kimusiiwa, kimukokkota n'agamba ekigambo wankaaki kya lugambo lukyoli. Mukulu mu myaka gy'olina ebintu ebimu ebyesonyiwanga. Omuntu eyakusinze aba yakusinze. Musajja munne waakusinga ekigere togiyita njovu. Fe Abaganda bajjajjaffe baali bateeka olulimi oluwooma nga ewava erinnyo, baayogeranga ebigambo bino nga babikakasa kubanga baabijjanga gye baabijja. Ffe tuli bantu bw'ova ludda wa kyenkubuuza agamba wankaaki. Tunula mu ndagiriro y'ebigambo gye tuyita dictionary eyawe wankaaki ow'Oluganda ne wankaaki ow'Abakyoli. Do you copy sa oba okifuna bulungi mukulu? Ngenze mu maaso. Ekyoto ekyo eky'oku lubiri ekyowankaaki mu maaso g'olubiri kyekyoto oba gwe muliro ogwasooka okukumibwa. Omuliro ogwo gwayitibwanga Ggombolola era omuliro guno tegwazikiranga ennaku zonna. Omuliro ogwo gwategeeza nti Kabaka mwali mulamu era ali ku Namulondo afuga. Kabaka olwafanga olwo omuliro ogwo lwe gwazikiranga, ekyoto Ggombolola lwe kyazikiranga. Olwo Buganda bwe buba butegeera nti Ssaabasajja Kabaka aba aseeredde era Abaganda bwe bajjanga enjogera egamba nti omuliro guzikidde.
bwe bagamba nti omuliro guzikidde kiba kitegeeza nti Ssaabasajja akisizza omukono mu ngabo oba aseeredde. Ngenze maaso. Edda Kabaka bwe yafulumanga, edda Kabaka bwe yafanga, ne Musolooza ono kennyini naye yattibwanga oba n'omusolooza yaggibwangawo. Amakulu agavuunula mu bulombolombo n'ennono nti Kabaka yenna bw'aba afudde tagenda bw'omu, yagendanga n'abo abaamulinga okumpi ku lusegere omukolera emirimu. So bwe yabanga aseeredde, abantu bano abasinga obungi baggibwangawo oba baasindikibwanga okugenda okwerekera ku mutanda gy'abaalaze okusinkana bajjajja bamukolere emikolo gye gimu gye badde bamukolera ng'akyali mulamu ali ku Namulondo. Mu kino Kabaka bwe yafanga ne Musolooza yattibwanga, asookeyo mukama we asobole omuteekerateekera omukumira omuliro yonna gy'abaali era asigale ng'amukolera emirimu gy'abaalina okumukolera. Era nno kitegeeza nti Kabaka bwe yafanga, Musolooza ono yattibwanga n'asookayo mukama we Kabaka gy'aba agenze okumukumira omuliro bw'abanga asobole okubanga afuna akabugumu yonna gy'abaali ng'avudde ku nsi. Ndowooza munfunye bulungi, gwe mulimu gwa Musolooza. Ono yatunze ennyumba tamanyi. Tugenze mu maaso. Era Musolooza ono y'omu omulangira yenna aba alindiridde okusikira Namulondo y'Obwakabaka bwa Buganda. Atwalibwa ku ggombolola yennyini n'alambuzibwa. Omulangira yennyini aba agenda okulya Namulondo y'Obwakabaka atwalibwa ku ggombolola yennyini n'alambuzibwa ekyoto ggombolola. Naye kino kikolebwa kitya? Nti bwebanga bagenda okutikkira omulangira alidde Namulondo era ne Musolooza kennyini omujja lwateekebwako, kubanga olijjukira aba yawerekera mukama we. Kati aba yamusikira atwalibwa n'aliraana omutanda era n'amutwala alambule eggombola eno, amutegeeze butongole nti nzize mu bigere bya jjajjange oba nze musiige azze mu bigere bya Musolooza, era ssebo w'ekitiibwa Ssaabasajja nze ngenda okukumiranga ekyoto ggombolola kw'onoyotanga olubeerera. Era obusiige tebwavangawo. Mu njogera y'Abaganda ab'edda, omuntu bw'ava mu kyalo oba bwe yavanga mu kyalo, bwe yatuukanga ku ggombola yabuuzanga nti gwaka. Ekimubuuzisanga gwaka talina gwagenda kubuuza nti omutanda ajja oba Kabaka gy'ali. Yabuuzanga ekigambo kimu nti gwaka. Abakuuma ggombola baamuddangamu nti weewaawo gwaka. Olwo nno omukyaze oba abazze okukyala n'ategeera nti empologoma kweri mu kisaka etudde egumbye erinda bajeŋŋanga, n'alyoka ategeera nti Obuganda buladde. Toza mutegedde bulungi. Nnyinze mu maaso. Era bwe yaddangayo gy'aba avudde ng'amaze okukyala okukazzeeyo, bwe yatuukanga mu makaage oba ku kyalo kwe yaba avudde baamubuuzanga owaayi gy'ovudde olesse batya oba bali batya mu kyalo gy'abazze. Era yabaddangamu nti Obuganda mirembe. Era ekirala ekyaddangako yabagambanga mirembe gwaka. Era baabazzeemu ekikolwa ekyo ne bategeera nti empologoma gy'eri ku Namulondo omuliro gukyayaka, tebategeera. Kati mukulu Wassaanya Kalooli, mukulu njagala kubuuza ku bintu bino byonna by'otunze, ekintu kino badde omanyi obuvunaanyizibwa bwakyo. Ate ng'ennyumba eno mu vidiyo gye nakola ku Sande yalambulula bulungi nnyo ebintu byonna ebyakolebwa okutaasa Ssekabaka Muteesa Frederick Luwangula okumutaasa obulamu bwe okumuwangagusa omutwala mu ssaawa Gulumeero. Yakola kyamaanyi. Bye bintu omu bitwandibadde tuwandikako ebyafaayo n'otuteekamu n'amakaddiizo okulaba nti abantu bajja ne balambula ebyafaayo bino babitegeera. Obisaanyiza obitunze okolera ani? Okolera ani?
kati nno ku Sande ejja bwengenda okutandika ne Kalinda kubanga essaawa oweze ennamba saagala kumalira data nja kudda ku Sande ne omutaka Kalinda yaani biki byakola mu Buganda bwepo nzire namba Baganda ebika bya Baganda abali mu Lomba wadde ekika ky'Omuganda gwe bayita Omuganda Nakabala ne bategeeza kiki kuya sinzi kubasinzira omuyita Omuganda Nakabala wepo n'ebintu ebisinga ku ebyo neyanza bannange okumpuliriza n'okuba temutambuza obubaka buno naye abantu abalaba ebintu byenjogera mu ngeri endala muli baddembe n'abalaba byenjogera mu ngeri endala muli baddembe n'ebino byenjogera mugenda biraba mu kaseera mpawe kaaga nga bituuseewo era nga bibaddewo nze nno sirina luyombo na muntu yenna kiri gy'oli okutwala byenjogedde oba obbireka bibiri naye nakugamba nga tonnalumbalumbuye ku nsonga za Buganda oba ozoogerako TV ki radio kikwogenda okuwulya ebigambo bino nga bisongovu nga bibiri ng'olina obbuulya nga bwolina obbiwulya so si byakubuzaabuza ng'afukaanaaba nze sisiiga kaziko ku nsonga zange kubanga kinkakatako nga muzzukulu waabo abalwanira Obuganda obugasiya okwogera ebigambo bino mu butuufu bwabyo ne mu bulambo obukufu bwabyo siraba Ssaabasajja mu kamwa ekyo nkiddamu kubanga musajja wattu ebintu bingi nnyo ebimukwekolera atannategeera era byatannamanya nti bibeerawo newankubadde tuli mu mbeera ey'akazigizigi mu Buganda njagala muggula amaaso gammwe mumanye gwani ekyakutuumisa erinnya Muyanja kyeki atamanyi nsibuko ye tamanyi gy'alaga atamanyi gy'ava tamanyi gy'agenda kukomekereza atamanyi byafaayo bye tajja kumanya bijja mu maaso era ajja kutwalibwa ng'embuzi embulabyoya eyabikanga kati nze omu ku bo abatagala kubeera mbuzi kubanga embuzi bagitwala kulya ku macanga ewalira wabula bwe beevaayo ekomawo ebwegedde era ng'eri mu kugaaya kyetuyita okwezza obwenkulumu ani aba afunyeemu nkiddamu saagala tubenga bannakabege nakabege bamutwala ku makyokulya ku makya mu matiiriti nga n'omusulo gyeguli oba gwe tuyita ssuulwe oba gwe tuyita kalenge era agenda awalira naye bamala musiba ku nkondo alya n'abwegera olw'eggulo akawungeezi ng'enjuba egoloobye nakabege ono avaayo ng'olubuto lujjudde era avaayo ngazza obwenkulumu nga yeegaaya ng'awomeddwa n'okusinga eyamututte ku muddo okulya munnange ebigambo byenjogedde mubuulidde bulungi bwe kinyiizizza sirina buzibu naawe oliwaddemba okukola ky'oyagala naye nze ebigambo byange bwe nti bwe mbyogera ne bibeerayo olw'ensonga eriyo bangi abatayagala biwulira naye nga baagala obiwulira basinga obungi so mutegeere nnyo obuvo bwammwe n'obuddo njagala mukozesa emitwe gyammwe so si magulu use your head not your legs you understand eriyo ebintu bingi nnyo bye mulina okuguka amaaso gammwe bigenda mu maaso mu nsi njagala mujjukire nti tuli bakaddugala bw'olimanya nti oli muddugavu eriyo ebintu bingi ebyakukeekebwa by'olina okwejjukanya n'omanya ndi muddugavu nava okufuka omuddugavu lwaki ndi muddugavu lwaki ndi kino bw'onooyawula ebintu ebyo bibiri ojja kutegeera ensi nga bw'etambula bw'onooba toyawudde bintu ebyo tojja kutegeera n'olw'ensonga eyo amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo mumpulira bulungi amagezi gaba ga mutwe so si ki so si mugejjo buli muntu kozesa omutwe gwo otegeere obuvubo n'obuddo otegeere wegyova njagala mbawulira ebintu bino bibiri mu kaziwayiro kano akasembayo nga sinnafundikira mu bitegeere bulungi nnyo era tebakulya ssente Bibbuliya ffenna gye tukkiririziganyizaamu oba gye tukkiririzaamu ffenna etugamba nti sajja ku nsi kudibya bulombolombo na nnono kitegeeza nti abantu Katonda bwe yatuteeka ku nsi yamanya tujja kuba n'obulombolombo n'ennono onfuna bulungi bwe tuba n'obulombolombo n'ennono era wano tugambira nti balembera nga n'embiro kwotadde bw'omala okumanya ekintu ekyo n'okutegeera mu nsi gye tugendamu essaawa zino olaba eddiini eyitibwa eddiini
oyino jigendako ng'otegera nti Katonda gyali kye kituufu naye ate Katonda yakulekera weetegerere gwe ng'omuntu bw'omala okwetegerera osooka oyawula ekitagambaga wakati w'eppera n'entula naye mu buwangwa bwaffe obw'ekiddugavu jjukira eddiini yatuleetebwa buleetebwa nkiddamu bulungi nnyo eddiini ffe abaddugavu yatuleetebwa buleetebwa so nga twaliwo ne bajjajjaffe nga balina enzikiriza yaabwe era nga ne Katonda abakkiririzamu mu nzikiriza yaabwe era bawangaala emyaka bufukunya ffe gye tutasobola kuwangaala ssaawa zino weebuuze ki ekyatuukawo nkiddamu ffe abaddugavu bakaddugala eddiini yatuleetebwa buleetebwa mu myaka gy'abajjajjaffe abaddugavu twalina enzikiriza yaffe nga ne Katonda agimanyi era ng'atuweerayo obulamu na buli kimu era twasabanga enkuba n'etonnya twasabanga omusana ne gwaka twasiganga ne tukungula tetwetaaganga buli kimu ekyabeerangawo ekyabazungu tetwakyetaaga kubanga twabeerangawo Katonda atukuuma njagala kugamba ekigambo kino era kyoleze bulungi tebagezanga ne bakubuzaabuza gy'oba olaze ebintu bino biri byanjawulo kye tuyita empewo ez'ekika za njawulo nnyo era ziba za kika zibeera pasono n'ebyokoola ebisiraani amayembe ebiteega byonna ebyo ebiba bireeteddwa mu famire yammwe ebyo bayita sitaani origino empewo bajjajjaffe baziteekawo kutumanyisa n'okutulabisa ebigenda mu maaso weppo n'okutuloosa okutegeera ekintu ekinaaba kigendawo oba ekinaddawo n'okwogera ebyo gwe byobona tasobola kulaba ezo tuyita empewo z'ekika tebasobola zirwana ne bw'onoogenda mu kyaki ne bakusabira emyaka fukunya nga tomaze kuddayo ku nnono zo okutereeza mpewo zo tolina kyogenda kukola naye mumanye mu nsi y'emu erimu amasitaani amasuubule ge tuyita amajini ge tuyita ebiteega ge tuyita mubama ge muyita amayembe abagagga abasinga obungi ge bakozesa muno mwe muli okusaddaaka abaana okusaddaaka abantu abakulu oba okunywa omusaayi mu mpewo ezaffe ez'abaganda eza famire ne bwaganga ogenda okukola saddaaka wakolanga kyetuyita ekijjulo bakubuulira emmere eŋŋanda gy'olina okuleeta ne bakugamba leeta ennyama y'ente oba leeta enkoko oba leeta embuzi oba ne bagamba saddaaka era okusaddaaka twasaddaaka nga bisolo muno mwe muli ente embuzi n'enkoko n'ebintu ebirala tetwasaddaakirangamu muntu ekintu kyonna ekirimu okusaddaaka omuntu ezo si mpewo zaffe z'abaddugavu ezo empewo engule amajini yenjawulo eriwo wakati w'ebintu ebyo gali amajini amayembe ebiteega ebisuubule ebigaba obugagga mbubigaba obugagga byebintu ebyo ebimazeewo obuwangwa n'ennono w'abaddugavu so nga ate abaddugavu twalina embeera ezaffe weewuunye waaki bwewalootanga wabuuzangako munno walinaloosebwe nti amanyi okuvuuna n'akuvunulya amakulu g'ekiki g'ekirooto ekyo mu buufu bwe bumu twalinanga abajjajjaffe wabasenga baffe bakojja baffe abaagabanga eddagala naye nga tebaasoma busawo baabeerangako empewo n'okwagala kwa Katonda emikisa gye yabawa okumanya nti ono mugabi wa ddagala wadde teyalisoma atya yagendanga nakka ettale n'anoga ebikolo by'eddagala nga bisatu n'abikuwa ogenda obinaabe oba obisaabe oba obinywe n'owonna nga togenze mu ddwaliro okukuba mpiso ne bannyinaffe bamama baffe batyo bwe baabulwanga enzaalo baagendanga kubagaba eddagala banogera eddagala ne bali bawa nga tebabasabye wadde ekikubansiko gwe kennyini gwe wennyulanga n'ogamba kampeeyo ekikubansiko nsobole okuba nti omwami ono musiima era yakugambanga Mukama Katonda kulemerera bajjajjaawo bakuwa emikisa kubanga akimanyi eddagala liri ery'obutonde Katonda yaliteekawo kubanga yaliwo yameze omuddo ogwo ne gubeerawo ne tusobola okugyamu eddagala so tebakulimbanga yawula ebintu bibiri ebyo bwe nti wenfundikidde vidiyo eyaleero era mutegeere nti waliwo ekigendero mu myaka gye nnaabasiriiwo nga n'abazzukulu bayinza okuba tebaliiwo ekyokusaanyaawo ennimi zaffe ffe bakaddugala mu myaka nga 10 okuva kati waliwo olukwesese olw'abasajja bamagulu meeru okusaanyawo ennimi zaffe mu ngeri esoboka nti bo mu nsi gye baagala ebeerewo nga buli muntu oba oli wa kkala yaabwe tuli wa kkala yaabwe ng'olina okuba ng'oyogera ennimi zaabwe ennimi zino mwe muluwa mwe muli olungereza mwe luyita oluzungu buli alwogera muwooza nti yasoma naye ng'obwongo tebalina mwe muli olufalansa mwe muli olulatini mwe muli n'olujamani zennimi ezigenda okubanga ziteekebwa ku international level nga buli muntu alina ozisoma
n'omuchina wuyo yayingiddewo nga ayagala muyiga olulimi lwe kubanga akimanyi ayagala konkwalinga Africa. Yeso kulwaki bana abampembe bateeka ennimi zaabwe, ennimi z'abasajja bagwira mu nsomesa y'abantu abaddugavu. Ne gwe wewuunya ennimi mekeza abaddugavu ezoogerwa mu nsi z'abamagulu meeru kubanga tebalina kye bakwagaza, baakukwata obwongo, olina okusooka okuggula obwongo bwo olyoka otegeere. Luza mumpulidde bulungi. Kozesa omutwe gwo, laba ebikuli mu maaso otegeere. Nkiddamu, kozesa omutwe gwo olabe ebikuli mu maaso otegeere. Gwe omuntu aliko empewo togenda wa pasita kusabira, kwata akagugu ko gende wammwe gy'osibuka kye bayita okumanya ensibuko yo obuvo n'obuddo. Teweetaagisa ssente nnyingi, teweetaagisa bintu bingi, weetaagisa ebintu bitono nnyo okumanya gy'ova n'okumanya abakuzaala bajjajjaabo, kijja kuba kiwedde. Tekiriimu sitaani, tekiriimu wadde. Omuntu akulagira okusala omutwe gw'omwana oba okuleeta ekintu kyonna ekifanyizaako ekyo kye kiba ekikyamu. Mukama abankuumire, njala fundikira nga nsabira empologoma yaffe essaala. Era nammwe muwombeke tusabire essaala tugisindikira omutanda, buli omu waali mumuteeke mu ssala zammwe. Mukama taata, nze muzzukulu wa Buganda, Lumbuye Fred, muzzukulu wa Lumbi, muzzukulu wa Mbugga. Taata afukamidde mu maaso go wano, nga nkusaba n'obuwombeefu, gwe yawange eggulu ku nsi kuno okutali mpagi, era gwe watuwa obulamu era gwe obujjawo. Bwetu tukusaba nti abakulembeze batuwa naddala ab'ennono abasobola otukwasaganyiza wamu okututegeeza obuvo n'obuddo bwaffe, obatukuumire. Njagala okuwongayo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II afuga Obuganda, ennaku zino eyeetooloddwa abalabe. Okyankalanye enteekateeka z'abalabe bano, era batwale nga nabo gisimufungize. Otukuumire empologoma eno kubanga ekyalina bingi ebyokutubuulira n'ebyokutulaga. Nga gwe bowa abakulembeze amaanyi n'obuvunaanyizibwa okuba nti bakulembera abantu nga ffe. Bwetyo bwetusaba taata omutuwera obulamu bweppo ne famire ye n'abalangira abakyalimu empeka emera obawa obulamu. Taata tukusaba abantu bannayuganda bonna abaagala enkyukakyuka ey'emirimu mutali okuyiwa musaayi. Taata ojjukire nti wababuusa obutego bungi nnyo era okyabawadde obulamu. Tutyo obataasa emitego gyonna egy'abalabe buli muntu agenda obatuusaako obulabe taata akwate ekkubo ddala nnyo. Tusaba okingirize oba oteeke olukomera ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nti omuntu yenna abaleese obulamu bumutuukako taata asange ekibira mu kkubo oba ku lubiri oba ku nnyumba ya Ssaabasajja n'ekisenge kwennyini kw'aba asula. Nti wabaze omutuusaako obulabe alabe ekibira nga kyetoolodde ennyumba ya Ssaabasajja kagabe makaage abulire ddala aleme kudda. Kubanga taata nga bwatugamba nti gw'otuwa obulamu gw'otuggyako n'otuwa abakulembeze, ekituufu kiri nti omukulembeze waffe tukyamwagala tumwenyumirizaamu naye yeetooloddwa abalabe. Taata kyusa enteekateeka z'abalabe ozitunuze gye bava sinakingibo kennyini basobole okwejjawo tusobole okubanga tufuna emirembe mu nsi yaffe. Taata tuyambe, tulina omulabe sitaani gwe watusindikira ku nsi omuddugavu alina ekiwalaata, omusajja alina otulevu otweruyeru oyo ayogera abalaata ajogera nti yasinga okutegeera mu nsi muno. Taata omumpe mbooyo mukwasa mu mikono gyo, omumpe bwe bamuyita Yosero Tabasika mutami wa Kaleekezi ensi yaleeta muzeyizedde ensanga bisibe. Taata aleme kuzuuka ku makya abenga yafudde. Tusobole okubanga tutaasa abantu bo. Nga gwe bw'ogaa nti bw'ompa omuntu obulamu obuvunaanyizibwa okulaakulanya ensi nga bw'ogaa bagende bazaale baale. Ye omuntu ono atufuukidde ekyambikwa, atufuukidde ejjimbi, atufuukidde ekisaanyi mu nsi ayokya buli gw'ayagala. Taata saanyawo famire ye. Nga bw'ensaba n'abalabe basaba. Bagamba tuyagaliza mukakiro lutanyuko naye n'essaala gye nsaba taata teriimu wadde amakoona, just ekintu kimu. Nga bwe wagamba nti emirembe gye bukale ku nsi era buli muntu afune emirembe gye. Taata buli munnayuganda yeetaaga eddembe lye. Oba wagira kibiina ki, oba wagira kibiina ki. Bino ebintu by'okwerumaaluma taata tubiveemu tumanye nti tulina abakulembeze abalina otubeereramu wadde otulabirira. Taata bwe nti okukwasa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II abalangira n'abambejja bakyalimu empeka emera. Weppona buli munnayuganda yenna ayagala enkyukakyuka n'ayagala Obuganda bambi taata bakuŋŋanyizeeko obuyambi bwo n'obukuumi bwo basobole okuba nti bavuunuka enjege gye tulimu. Nange kennyini sirema kwesabira olw'ensonga nnange nze omu ku bo abanoonyezebwa enkya n'eggulo. Onteeke mu mikono gyo, onteeke mu kuteesebwako kw'oteesa okuba nti okuŋŋaanya abantu bano bajjako obulabe. Taata sindika abalabe bange babulire mu mayanja amanene so baleme na kudda. Naye nfundikira nga byonna nsaba empologoma yaffe ekyatukuumidde ekisaka kyaffe nga kikyaliwo newankubadde kiyuzibwa kikumbwako omuliro ogyotooloze obukuumi bwo buli agituusaako ayagala ogituusaako obuvune abenga abulawo buzzi nga bw'ofuuwa kando n'ezikira naye abulira awo. Ssaabasajja Kabaka Mukama kkume bajjajjawo bakkingirize osobole okuba nti owona obulabe bukutuukako. Sijja kusukka okujjako okulaba ku Uganda empya. Sirina buzibu na muntu okujjako nnako obuzibu gw'olina ekizibu.
lumirirwe ensiyo n'abato mubagalize ennimi zaabwe muzibatendeke ne mu njogera. Nkiddamu nga nfundikira. Buli munnayuganda w'oli lumirirwe ensiyo n'abaana be muzadde mubayigirize ennimi zaabwe muzibatendeke ne mu njogera. Ekirala temuwoleranga eggwanga kubanga si enkola yaffe. Kiddamu mulumirirwe ensi yammwe n'abaana abazzukulu muzadde mubayigirize ennimi zammwe zibatendeke mu njogera n'ebikolwa. Tekigasa kuba nti oyogera oluzungu ddumalayo ku nsi naye nga ne Queen nnyini lulimi takumanyi nga ne bw'anaakola bajja kukolaba nti akola mu kifaananyi kirala. Bakulu mukule mwetegereze. Teri kintu kisinga kuwoma nga lulimi lwo ate teri kintu kisinga kweyagaza ng'omuntu ayagala okuyiga olulimi lwo alutandise oluyigamu era alutegedde bulungi nnyo. So kyenjagala yentanajagala obasibira temuyigirize abaana bammwe ennimi zammwe muzibatendeke ne mu njogera. Ekirala temuwoleranga eggwanga. Amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo.